Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Hello. Nze bampita mukunja wa Beat FM mu Ndobeso wano mu program Simuka ku Beat FM ekitabuli ky'omuziki ekisinga obadde ngambye kubireko. Kakati je baliko sewo. Kale. Aha. Kakati waliwo omuntu omukazi. Akuba ku namba ya bba wange naye bikasera tanko misikozi tagikwata. Ani bawo takwata simu? Omwami takwata simu ezo. Aha. Abukubira simu naye tazikwata. Tanko misiko naye omubuuza yani tayogera. Kati njagala mmanye oyo muwala yani. Hajikuba buli lunaku? Buli lunaku. Bawo yani? Yebone. Bana kakati bw'aba tutazikwata kati gwofaayo kirwaki omulemeddeko? Njagala mmanye ani oyo. Omanye ekyati bagamba nti bw'olondola enkoko kiridde tojja girya. Nze mala njirye kubanga njagala mmanye yani ate era lwaki tazikwata. Kati lwaki tompadde essimu ya eno essimu gy'ompadde yani? Simu ya mukazi. Lwaki tompadde ya musajja ate nompeeyo omukazi? Mbadde ngamba omusajja gwe twalibuuzizza nti ono ani akkubira essimu. Nedda kati bw'okubira oyo omukazi omubuuze banga obanga omukubira essimu oba mwagazanga ki. Kati we batyo we balobesa nze mubuuze nti bawo kale. Gwe mukubira omubuuze. Kale beerako ku ssimu tovaako nayogerako naye. Kale nja kwogera naye kweri. Kale beerako. Kale. Hello? Hello? Yes, hello? Jebale. Kale kitego nawe jebale ko? Kale nze Boni. Bone gummanyo. Mam. Nga wanchawa. Ate kikinga nkukyayira ki? Bonereka. Lwaki onkola ekintu ng'ekyo? Ate kiriwa? Njagalako omulundi gumu kati guweze omwaka mulamba nga sikulaba nenkuba amasimu gonootaddamu gakwata. Mbadde sirimu. Nakola ki? Mbadde sirimu mu ggwanga. Olimba. Essimu nazikubanga nga ziyitamu. Essimu nazikubanga ziyitamu. Wabula oli musajja muzibu nnyo. Ate ntya mbadde sirimu. N'oyagala ku mwana wa munondi gumu n'otamuddira. Mama wandabako ekintu ekyo ekiri awo ekinene ennyo kenyina ekibi kimbuulire. Kimbuulire Bone. Toyomba. Mbuulira. No, sikuyomba mbuulira mama wandabako ekyo ekibi ekinene kyenyina ekitakomyawo. Olebaka ne muno ekiro kimu n'otadda wali onneeyambululirirako wali olina bisiraaniyo wali olina ki wali ompongayo kiki tewali onkozesa njagala okimbuulire. Nali ngenda kudda naye neŋŋenda ebweru. Leka kulimba mukozesa nnyo abaana b'abannammwe bwe mutyo amwina bye mubeeyambululirako. Nentuuka n'okugenda ku musawo neebuuze maama nze eriko ekikyamu omusajja yanjagala ekiro kimu n'atadda. Wabula Bone oli muzibu nnyo naye Mukama ajja kukusasula nga bwe walikinkola naawe abaana bo balikibakola. Toyogerera bw'otyo baana bange. No. Naawe bajja kukikukola. N'ozadde abaana abawala naawe abaana bo balikibakola nga gwe bwe wakinkola.
kakati ekichuku okubirako munno n'omugamba nti kale ngenda kutambulamu naye tewankubira tewannyiga nenkuba amasimu nga tokwata nenkuba essimu kumpi mwezi mulama nga nkuba essimu ogamba ojja muno watambulamu nga watambulamu luddawo wabula abasajja muli bazibu wabula mukama yali kunsasulira lumbe ggwe singa oba motoka yeekukuba gwe kitirani gwe nofa n'ovaawo oyagala otya omuntu omukazi omulundi gumu kitegewa omweyambulirirako ogenda weyambulira ku bakazi bootyo nejjusa ne lwaki nkukubidde ate wejjisa biki obanga oyagala engende at least komawo tuddiŋŋane nange mbeere mumativu nti wali togenderera kigendererwa kyakunneeyambulirako wali togenderera kigendererwa kyakunsaddaakayo oba mu mizimu gyo oba mu bugagga bwo bwebufuna ebyobugagga munnange awo nange nkitegeere bannange nejjusa lwaki nkukubidde ate wejjisa lwaki onkubidde gweoba tewampongayo bw'oba tewansadda tewanneeyambuliramu kale komawo newetudde nengana omulundi gumu gwokka bwe guti nange nja kutereera nange nja kuweera naye bw'otaakikole nange nja kukola kyolifa teweerabidde bw'oba oyagala nange komawo toyagala omulundi omulala gumu newe guba gumu bwe guti naye wekitaba ekyo nange ndikola kyolifa teweerabidde nange oli nnoonya kintabuli ky'omuzika ekisinga wano ku BTFM Amoti ekyo wali okiwuliddeko nze sibulyako mukazi atabukira musajja kutuuka ku ekyo ali kakati nakolima kutuuka ku ekyo mbu omulundi gumu gwokka teyadda kyekisinga okumuluma amugambye no ate sijandiwadde time ate kati nakwatako ku gwokubiri bamukongolako ngankwa Nakachwa ne Amoti Ombalanguzi sisonka ku BTFM ekintabuli ky'omuziki ekisinga amanyako we bakayita kamunga ka kiroodi wano nyiru notinya emunya 2155 ne notinya emunya 2152 3 naye mwetereza abasajja ndowoozezaako nti enkwa nga bagikongola endobeso mugiwulidde omukazi complaining omusajja yajja lumu teyadda wakirikomawo lumu essimu zaffe nzigule Maka esebo wale kutuweereza kale wamule Nakachwa n'Amati Ombalanguzi yesebo nze basajja patulo basajja transforma basajja vivi munagezanga bulijjo nga bameze mu kironali yesebo kutyana tubekitava bidde twabira ku ndobeso bakwagala nnyo naye nange nkubu musajja munnange kitabakola taddayo oba munoonya taddayo nze magezi ge munnageza mbagala nnyo webale nnyo Mukunja Nakachwa n'Amoti bannange mbaleko ono mama mbejja wane nakwerobbi bannange olaba abasajja lwakuba tebakitegeera naye seba omuntu okwagala omulundi ogumu nga temuyombye tewali kintu kyonna oyo namweweredde bagenda n'okuttunka omukyala yagaladdemu kati ayiye amagezi